Oluvannyuma lw'okusoma erinnya lya Dora Byamukama era n'asembebwa Bernard Mulengani, kiraaka wa Paalamenti yayise omuntu asemba Margrate Nziwa okumala akaseera nga talabikako. Kino kyatadde omwami we Captain Francis Babu ku bunkenke, wabula omu ku babaka Nusula Kiperu yakatyemudde n'asemba Margrate Nziwa. Kino kyalese abamu ku babaka abakuno ng'emitima gibeewanise oluvannyuma lw'okubala ebyavudde mu kalulu ebyalaze nti Nziwa yabadde ali ebya munne Dora Byamukama n'obululu 2718 kyatyemudde ababaka emitima ababadde beesunga nti Dora Byamukama yabadde agenda okukalya. Okulonda kwaddiddwamu kubanga omuwanguzi yabadde alina okuba ng'afunye obululu 3. Oluvannyuma lw'okukaddamu, Nziwa yafunye obululu 3 mu 3 ate Dora Byamukama n'afuna obululu 12. Bwe gwatuuse okulayiza Dora Byamukama ng'omubaka ne bamukwasa ekimuli. Olw'obusungu obungi yakutte ekimuli n'akikasukira minisita eri yakategaya era yagaanye okugwa mu kafuba ka Margrate Nziwa. Ekikolwa kino kyewuunyisizza bangi. She can go and hang. She's bad mannered. That's all. She's just a bad mannered girl. Ababaka batamatidde kulondebwa kwa Margrate Nziwa, kata ebifuba bibabugome ne beerangira obunnanfuusi. Ekiwada vaawaawo vaawo tukumanyi oli musajja wa nkwe oyinza kututira na wanu mu woteri. Ababaka basoba 50 nga ne sipiika Rebecca Kadaga babadde Arusha era bangi kubo okuwangulwa kwa Dora Byamukama bakutadde ku Captain Mike Mukula gwe balumiriza nti beekobaanye ne minisita eri yakategaya okuseketera Dora Byamukama. Nze namubuuza mirundi ebiri nga tukuba akalulu ka primaries ogenda kwesemba ku speakership, n'agamba mwana wa Maria sijja ebyo siyinza kubikola. Ate obunnanfuusi bubi. Nze nga nze Nziwa yalinga okukwata seeka n'omuwe embizi agenda agitunde mu Paalamenti katumunoonyeza akalulu, naye twakikola condition mutagenda kujja yeesimbe nga sipiika. Mukama wakuwadde omukisa tegulina buyindike nebwogala olugi gubaganya mu dirisa neguyitamu. I think it was Nziwa's chance to become a speaker and let us go with that gene necho. Sipiika Nziwa agamba nti bano yabasinzizza ensumika kakati nga kye balina okukola kwe kwerabira ebyabaddewo banyweze enkolagana y'amawanga. Ne NRM tetuyitangako kino tituule tunoonye ani agenda okubeera candidate. Okulondebwa kwa Margrate Nziwa ku bwa sipiika wa Paalamenti ya East Africa kulesa ababaka ba NRM nga beeyawuddemu, wabula ye Margrate Nziwa agamba nti agenda kubagatta. Jjingo Francis, NTV, Arusha, Tanzania.